Bakomye mama bakimye ku poliisi. Ku poliisi. Kati awo ku poliisi ne batukuba, nze ne bankuba oyo Vero muganda wange oyo yali anzirako, ye tebamukuba, nze ne batuyingiza bulungi nnyo mu kkomera ne batuzzaayo. Kati bwe batuzzaayo nga oyo osi agamba mama wange, amugamba tubasibe wa wiiki namba, ojja kujja obakime. Mama wange n'agamba abaana bange basiba ate wiiki namba, sirina ssente za kubajja, fayini wadde nakuwadde ez'okubanywesa, naye ate basiba wiiki namba tekisoboka. Kati ne tubeerayo tubeera olunaku olwasooka, olwokubiri, olwokusatu najja n'atukima ne batugamba awo tumwetondere, ne twetonda ne tuvaayo tugenda ewaka, naye atuddamu ne tunaaba eddagala. Ani abagamba okwetonda? Osi yatugamba twetonde. Mwetondere maama. Ne tumwetondera awo ne tuvaayo ne tugenda ne tuddayo ewaka, ne mbeerayo ne ntandika okuddamu okukola. Kati ng'era abantu nabo bavanyirawo ku kyalo, babeera batunuulira bubi, ffe abadde emisege twali tunywa walagi biki biki, nga batufe batumanyi nga tuli babi, ffe tuli boonoonyefu. Ne tubeerawo, ojjukira ate nga mama wange ye ate yali naye akisusa, bakasitoma buli kasoma ajja amugamba abaana baali baabula, abaana baali olugambo luli sadida oba siba nviiri muba ekintu nga mwakivuddeko ng'akiddamu mugamba bannange abaana bali bayonooneka, bakuba losenjozi, bakuba ki, kati biibyo birabe. Kati nga ye muganda wange yali bamanyi, yabimanyi naye nga tanyiga, naye nze nnoola nalina entondo, nga nina entondo nze nga nina entondo, nga neoba nga okyogedde nga n'enviiri zinnema nga n'emmere ŋŋaano girya. Kati nga mama agamba oba oganye okulya emmere ogenda gisiiba, okwate kuba ogende waka weebake n'enkya wootyo. Yali yatukoowa kubanga naffe jjukira twali tumuyitangako, ng'ayita wali nga naffe tuyite, ayite naffe tuyite, nga yatukoowa. Kati wamala n'atutuuza n'atugamba, n'angamba Noola, nze wange saagala muddukengawo buddusi, awulira ng'ayagala kugenda agende ajjemu buli kimu kye tadda wange mu bulungi. Mumanye nti nno kati muli ku lwammwe mugenze, oba nze mujjala ne mundabako n'ebyo bye mubeeraawo ne mumpitako nga nzali mama wange, tetujja kukolagana nabyo. Ne ŋŋamba mama wange olaba atuuse kweyesa egamba ho tugende, tulina kukkakkana. Ti awo nga mbeerawo afuna awo omusajja baali bamuyita Kasawuli Moses, yali atunampuuta gwe nasookerako ddala, kubanga banene abebbala baveeko, kubanga ye eri nabimwagala ddala nga nzikakkanye nga ye agamba nno nasobola okuwasa biki biki, naye nga njagala nga mbeera waffe. Nembeera naye emyezi 3 nze naye saakibuuka nga alina we yapangisa. Kati nanfunisa olubuto, ate nze ebiseera ebyo nali simanyi nti nno nali simanyi bya mbuto, nga ye akimanyi nti yanfunisa olubuto. Nembeerawo olubuto ne luweza mwezi gumu nga ntandise okugejja, mbeera mulwadde biseera setegeera, olubuto ne luweza omwezi ogwokubiri ogwokusatu nampita n'angamba Noola oli lubuto, nemugamba iye, nangamba Noola simanyi nga nakufunisa olubuto, nemugamba nze ngamba ne simanyi nti ndi lubuto. Kati amala okufunisa olwo olubuto luwezezza emyezi 3 nga ŋŋamba omanyi naye olubuto tugenda ddujjamu, nga ye teyangamba teyagala kuzaala, kyokka nze teyangambako naye simanyi nti bya mbuto nga nze sibimanyi. Nangamba naye nze nali mu bbanga lye nalufunisaamu oyo takimanyi nti oli lubuto, naye nga nange ndi mu kunoonya ssente zijjamu lubuto olwo. Kati nazifunye emitwalo 20, amugamba naye nze nga saagala ddujjamu, nga ŋŋamba ogenda ddujjamu nze sizaala, nkyali muto okuzaala. Ani agamba omusajja? Olina emyaka emeka yagamba mbu akyali muto? Yalina emyaka nga 29, kubanga yali ansinga obukulu, nga yawoza simanyi nze saasizaala nkyalina okukola ssente, nina obuvunaanyizibwa bungi nnyo, nyamba mama wange, baganda bange nze abayamba, Kyokka nga yali akola yali tabiŋŋamba ebyo. Ne mugamba kale nga tubeerawo, nga ngamba agenda kufunira omusawo, nga mbeerawo. Naye nga nengamba kati yali abeera nga ampita akuba ssente nga takyampita, nga mpitako. Mama wange simugambe nti ndi lubuto, mbeera wuwe. Kati nga ne mama wange takimanyi nti nange ndi lubuto, kubanga nali nange neekasa nga mpuyita endimba nze. Kati waliwo omukwano gwange yali muvubuka bamuyita Brian, nga ngamba Noola nze nkulaba oli lubuto, naye nalwa wakitegeerera agenda okugoba era weebereremu, beerayo ng'opaga gy'odda. Yali talina, yali talina yadde omwana, naye nga be bano abavubuka simaati abataagala kumanya, abatya obuvunaanyizibwa. Kati munnange obuto nga ngamba nga mbeera mugamba ngamba ono obuto tugenda dujjamu, tugenda dujjamu ddi? Nga ngamba tugenda dujjamu ggwe lindako nze nina ekiseera kyange kye tugenda okukola ki odujja. Olubuto nga luweza emyezi egi 4, oluweza emyezi 4 ng'oli omusajja yali abimanyi byonna, sirina kyemanyi. Nga mpita ewaka, ewaka nasangayo bulungi nnyo omuwala, angamba Noola oyo omusawo olubuto tugenda dujjamu. Naye mugamba amazima olubuto lwa myezi 4. Kale ne mugamba olubuto lwa myezi 4 sigenda kufa. Musawo ng'aga kati omusawo oli yali ayagala ssente, yati yafa ku bya myezi, ye yali ayagala ki ssente, kubanga n'eddagala lyazze nazo nalyo buli kimu. Angamba Noola just kati kitini nnyo kuti myezi 4 golowooza otyo tetusobola luvaamu, just musaayi busaayi awo nga ovaamu ng'obeera sitede ng'oddewo nga weeyagala. Kanaye nga nzikiriza kubanga naye sikimanyi, nga mpa obuweke bubiri obulala ngamba munne bulala mbeteeka eno wansi, ng'abumpa nga mbuuza olubuto lwa myezi emeka. Kumbe oli yebbanga oyo kasawo yamugamba ne lwa myezi egi 2, kyokka nze manyi lwa myezi egyo, nga mugamba olubuto lwa myezi egi olubuto lwa myezi 4. Ngamba yangamba olubuto lwa myezi 2, nga maze n'okuteekayo nno eddagala. Kati olwamala omukasawo oyo n'apapa n'agenda. Mbeerawo olunaku olwasooka nga ndaba tewali kiddako. Olunaku olwokubiri eddagala nga lijjukira nalimeze, nengamba yiye omusawo yatulimbye, yatulimbye bulimbi. Nembeera olwokusatu, olwokusatu, olwokuna olubuto telunavaamu. Kumbe olubuto lwava ku kkundi ne lutukkirira eno we luti, kubanga eno wansi eno waggulu lwali lutini, eno nga lunene, dwayiika oba lwe bayita okuyiika simanyi. Kati nga ntandika ovaamu amazzi agabunya, ne ngamba mbadde ki? Kati omutima ne ngamba kamala okugendako ku kyaki, agenda ewa pasita dde waawo awo Maganjo. Pasita nga mpita ngamba esooka oyimuka nga ntidde, nga ndaba omusajja yampadde eddagala, sigamba bantu banenamiza eddagala ly'okugyamu olubuto n'olubuto luganye nga tewali amanyi nsirise. Mama wange talina kyamanyi ng'ekyama ekyo ekintu nkimanyi n'oyo oyo Kasawuli, nga ne Kasawuli takimanyi tino olubuto lwagaana. Kati nga nze akimanyi nzekka, kubanga nze namugamba lwavaamu, naye nga nze mmanyi kyendiko. Kati nayimuka nengamba mama ngenda gendako ewa pasita Deo, kubanga walingayo okusaba otandika ssaawa 1 bamaliza ssaawa 5. Mwana ngamba noolaba olokoka nogendako ku kyaki Mukama gy'ali, kumbe ebizibu bye nnina nze abimanyi. Nengenda natula na mu maaso nengamba kati leero nina pasita alina okusabira ate nno ku bwereere. Kati pasita yajja nasabisa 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 nanyumsa, nangamba muwala gwe nkusabidde ekyo ekintu ekikuli mu lubuto kiveemu. Kati abantu abamu tebakitegeera oba kizi, naye nga nkitegedde. Kati ekiro kyennyini nnyini ekyo nze waka naabye nnyingidde obuliri, bannange ekintu kyavayo omulundi gumu ekyo, oba yali mwana, nze naye ekintu kyalinga kyenda wekiti. Kati bwe kivaayo noonogamba ekyo ekyendo kikutula, kati ze kyavayo nga kireebeta, njagala okisika kiveeyo ninga asika ekye. Kati netula nengamba naye Mukama Katonda, mama wange yeebase, Omusaayi ne gutandika okunvaamu ekyo ekintu nga kiganye oba placenta okuvaayo. Nentambula nengenda mu ttooyi nembeera eyo nensitama. Kati nengamba nina okukkakkana kino ekintu kiveeyo. Bwe nakkakkana ne kivaayo omulundi gumu ekitu nekigwa mu ttooyi. Kati omusaayi ne gutandika okufoloma kubanga gwatonya nga nyingira ngenda mu nnyumba wenti. Olwamala nenfuna bulangiti nenjesira nga mu nnyumba mulimu omusaayi, ebweru gundi guliwo mulimu omusaayi. Baneiba beebase nengamba kati nkozesa nasooka nenesiba bulangiti wenti mu kiwato. Nsooka nsimula mu nnyumba mwonna n'omusaayi gwali guyise yonna mu ttooyi nengusimula. Kati nentambula kubanga ye yali abeera eri ku aya ayo omanyiyo muyeyo ku aya eyo wansi eyo. Nentambula mpola mpola nasanga omusajja yali asiika paani nangamba yali wa piki nangamba gwe muwala gw'ekisitole ki bakuleepinze ng'ovamu omusaayi. Nemugamba bandeepinze naye nsaba onnyambe mpeeyo 2000 ninye booda entuuse ewaffe. Musajja mi teyanyiiga teyagamba kwata 2 linnya naye ng'okiguddeko ng'olabye wakimutambula ekiro. Mugamba saategedde nange tubadde kapate ka mukwano gwange ate mbadde njagala okuddayo waka nensangidde abayaayi ne bankwata. Nentambula mpaka okutta nenninya booda nentwalayo. Olwogenda mu ddwaliro nga nzina nga nina fiira gyo omusajja gye yanfunisa olubuto. Nagamba nze nina ofiira eyalunfunisa gye nfiira. Neninya booda nemukonkona kubanga naye nakatuuka wenti enkuba netonya nemukonkona nemugamba ssebo oggulawo naggulawo. Bwe nayingira wenti engeri gye nali nvuddemu omusaayi omungi nagwa wansi nga mpulira kamunguluze. Kati nga mbuuza mpulira agamba n'olobadde ki naye nga nze n'amawubeozi ge sigawulira nga ninga agenda okufa nga mpulira ndi bulungi. Omanyi omuntu agenda okufa obeera owulira bulungi oba olinga agamba oba ogenda wa nga mpulira nemugamba gwe tonkwatako mpulira nze mpulira bulungi naye njagala ompeyo ekikopo ky'amazzi nyweko. Nangamba aa noola bangamba omuntu ng'aba avuddemu omusaayi muyitanywa amazzi kati gweyagala kufa ssebo ofe. Kati nga mpulira ennyonta ennuma ema gyonna natuuka nga gikalanga omusaayi gunva mungi. Kati ye we nakubira omusawo namugamba ono nno okuva yamira eddagala lwakavaamu kati ssaawa zino nno. Namugamba naye aliwa nangamba muwe amazzi namugamba tomuwa amazzi naye beera ng'omunyigo ogwo omusaayi guviiremu ddala mu lubuto ayinza okufa. Nabeera nga nyiga kubanga ati omusaayi yamukubira ye yali asula katooke nga nze nsula nga nze tulyawo ffe nga tutusanga ku awo nga nirabiddewo awo wabbanga simanyi okuyamu waye gye mbadde njogera eyo nga gyatusula. Kati enkuba yagenda netonya omusawo n'agamba siina ngeri gye ntambulamu nebeera ng'omunyiga mu lubuto. Enkuba we yakya najja nga nze nazenna twambundi mutini naye nga zonna zonna engalo zifuuse white nga zenna mpeddemu omusaayi. Kati ne bansitula ne bantuusa ku booda ne bantwala we wa John. John n'ateekako amacupa nangamba kati mumufumbire bino ebikoola byosimanyi ebikoola by'ovakkedo ne banfumbira nenywa nenywa nenywa. Kati nga mama wange tamanyi gyendi. Kati nga ye Brian ye akitegeera nti ndi lubuto kubanga yangamba Nola weeyiye mangu owete. Kati ye Brian yategeerayo nagamba Nola akaduse olw'olubuto. Kati nva mu ddwaliro nga nkoze nga oyo banga ngulira engoye kubanga yangamba Nola nasajja tebaagala bizibu nno nno. Yagamba kati genda bugenzi waka kati ayagala azzeeyo wuwe genda ewaka weekaza ogemawo nga omugambe obadde olina wolazeewo katini toyogera nti obadde wange biki biki nemugamba kkaale nga ngenda nga ngulya engoye yaabwe empya biki nga nzirayo nga ndiko okkanula. Mama nga mbuuza gwe wabadde ki nemugamba ndi mulwadde. Nangamba n'okwate ku ntambula ekiro nosobola kungamba nti nno oli mulwadde ne batwala mu ddwaliro waliwo ekikyamu. Nemugamba tewali kikyamu. Brian olwandaba nangamba jangu Nola nengenda nangamba Nola baka waggyemu olubuto. Yali mukwano gwange, yali mukwano gwaffe, yalinga ogamba family friend, ate nga akwatagana nnyo ne maama. Angamba Nola kajjemu olubuto, naye ekintu kyokoze baaba osaana okunywa ennyo, kale gubeerawo okuba nti waliwonye olubuto, naye nywa ennyo okoze abantu buli omu agenda manya nti wajjemu olubuto, teri ajjamu olubuto n'abeera kyekimu. Nemugamba ngenda kulyanga nga bwe bampa eddagala ly'okumira nga bwe nneenyiga, nembeerawo neterera ddala nga omusajja yalunfunisa olubuto nga takyandaba walina kubalala nnyo, eyali agenda okutusa obulamu bwange nga naye musanze nugamba ebbiri naga siziina. Kati nze mu kujjamu kwange obuto ye yankyawa bukyayi, nabeera nga mpitako ngadde eno nagamba oke kampone, bwe mmala owona nyirire nabe otanyoonye, nembeerawo tandika okwenyira. Kati mukwano gwange naye mukwano gwange yali yeeyerusa, simanyi nti yeeyerusa kubanga nze nali muddugavu nze ebiseera ebyo. Nangamba Nola baa ye yali mwerumukko neyeyongerako ebizigo nga yeeyita mukyotala, simanyi mukyotala biki biki. Kati nangamba Nola, kale yali kasitoma n'afuuka mukwano gwange. Nangamba Nola omulembe gw'abaddugavu gwaggwako dda, kwata mu kizigo onyirire abasajja bagenda kukunoonya bokka. Ngamba eke munammwe mwekuba ekizigo, naye ekizigo kya bbeeyi nno nno, mitwalo egi akacupa bwe kati kebe kati naye nga keerusa. Nengamba ndaba sirina musajja, musajja nkyayi nanyiseewo, kati nina kwekola nange bye njagala. Nga nzira ku kizigo, nga wemulungula muzigo, nga ngula sabbuuni. Maama nagula sabbuuni, nengula simanyi buno obuweke bwe bateekamu, nengula ekizigo kya 20,000. Nengamba kati nno bannina bagenda kakasa nga naba mazzi gokya nga neekuta nga nyinza onaaba emirundi egi, naye nga njagala kubweruka speed million nange tukene ku mulembe nga bannange bwe baliko. Nanaabanga okumanya nanaabanga n'ebitankwatako. Nze nanabako ku omo nga nzako oyo sabbuuni, nga nyinza okukuta n'entumbwe nga ayirusa. Kati nno nze nga nyinza okugenda mu kiyigo n'embeera essaawa nnamba nga balimba bagamba Nola akola ki mu kiyigo, naye nga ng'amazzi naba gali agookya. Jjukira omo omunaaba n'amazzi agookya, asooka n'abeerako ku mubiri ne oyira amazzi, kanoddako sabbuuni oyo naye ne weeyira amazzi. Kati nze nga nyinza obbinaaba ne mmala essaawa nnamba ije nekwata ekizigo kyange bwinyo nekyeyisaako, nayeruka nze nga eri nga siyagana akasana kunkuba. Mama wange nangamba naye bannange omwana abadde ki, nga ntya n'okuuta nze nga tulya nagamba bannange. Kati oyo omusajja yali ankyaye bwe nga ntandise okweyerusa nyirira myuseemu ye nyambala bulungi, kubanga nze edda nali kale sigamba nti nno nali munene nnyo, nali munene naye nga ate era nga siri mutini nnyo, kati nga wano nga wendi. Naddamu nampita Nola, ennaku zino wafuna musajja ki omugagga ng'olabika bulungi. Nemugamba munnange ndabika bulungi kubanga omusajja oyo nali mwagala, naye ekyannuma kujjamu ate lubuto n'akola ki, aye nanneefuulira. Naye nga nze mutima nali mwagala, kubanga ye nali mwagala, kubanga era nze ne bwe yankolanga ekibi nga ensonga ensobi siziraba, ngoba kati byonna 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 nga mbikolera ye. Omanyi okubeera mulavu naye nga kati nga ne mukwano gwange babiri babi nga mugamba manyi babi ngenda kuyiga okuloga. Iye ngamba ngenda kuloga. Namuyita bulungi nnyo wakali mugamba babiri esoko ginna kyenjagala okugamba. Namugamba ngenda kuloga omusajja, naye nnoonya omulogo omusawo nnoonya omusawo kyanzijira ku ngeri gye nali njagalamu omusajja oyo. Nengamba kati omusajja wange nali mwagala, kati nga ekyaleetera okukola ekyo yalina omuwala omulala gwe yali ayagala. Ffenna ffenna twali balungi naye nga yansingako. Nengamba olaba afunye akakawala ate nga batijja emputa gye nali ndya omuwala yagirya, sente zange zonna kye nali nfuna Buli kimu yakimuwa. Nemugamba ngenda kuloga. Babiri naye emikono gyange gyonna gyonna nina gyali misiro. Nga ngamba tuloge. Nange ninayo fiiki njagala muloge. Mbeereko nga muliko tukooye ejjoogo. Nga twesitula. Buli omu yafuna emitwalo egyeki ebiri. Nga batulagirira eyo Kawempe eyo waggulu mu katale. Twambuse. Twambuka eyo twasangayo omusajja mukadde. Nga tugamba muzze kukola ki? Mmwe abaana bato. Nga bagamba tebalagiridde wano. Tumugamba naffe tuzze tukolako. Akula yaloga. Tulina ba myaka 21. Kubanga oli ye babiri yansingako. Yali yansingako ye obukulu. Nga ngamba nnola. Tugende tuwekaze. Kati omusajja nga tutukayo nga tugamba mwe muzze kukola ki? Tugamba tuzze taffe tukolako ku nsonga zaffe. Nga tumugamba musawo. Buli omu alina ebizibu bye. Nemugamba musawo nze nina omusajja gwe njagala naye baaba. Annumya musajja nze nali nina. Nange namulimba ne mugamba omusajja namukoya bizinensi nankyawa. Kati njagala omuntu ogere. Abe ngali kuseseka. Manze amulumye omutwe. Buli kimu nze. Ngamba baana mmwe nga muli so hard. Ngamba yatyamu. Nambuuza yani amannya. Ne mugamba ye Kasawuli Moses nze simanyi nze lyeyo lye mmanyi. Nambuuza yeddira ki? Ne mugamba yeddira mmamba. Ngamba kale. Alina bwe yakola awo afuna mpiso simanyi ataddemu ddagala ataddemu erinnya lyoyo Kasawuli biki biki. Yali mutuufu. Ngamba mwaba ngambye omusajja oba kubye guma kubanga gwe amwerogedde. Ngamba linnya lyevu ngenda ddiziika mu ttaka. Ngamba nze nga ŋŋumye nga mmanyi alimba. Babiri nagamba omusajja nno naakola nno nola nange bamundagirako. Nagamba naye tokola kintu olw'obulugundi omusajja ajja kusanga ne mukubako. Ne mugamba nze ne bwankuba nja kuba nnyumirwa. Ankube. Njagala abantu nga bonna bonna wabasanze mu kkubo nankuba abantu bonna bamanya nti pange yankubye. Ngamba omusajja ng'asirika ng'akwata lyevu ng'aliziika. Ngamba olaba nga bwe ndiziise. Gye ndiziise agenda kugonda naye agenda kukwagala buli kimu nga okyogedde. Ngamba kale. Nangamba naye ogenda kibamu nga wiiki emu eryevu lisooke livundire mu ttaka. Ngamba kale. Tubeerawo olunaku olwasooka, olwokubiri, olwokusatu. Omusajja batandise okwekyawa n'oli omuwala gwe yali naye. Kati nga ndaba atandise okujja ewange ebyo bye nali njagalira ddala. Omusajja yanjagala kiralu. Nepula nga nange mmukooye. Omusajja yammalako emirembe. Maama eyali akola omulimu n'aguvaako ng'ayagala abeerawo ng'akulaba ng'osiba enviiri ng'atuddewo ati. Nawulira ng'omusajja ntamye. Nawulira ng'omusajja ntamye naddayo omusawo ne mugamba omanyi. Mbikooye. Mbikooye. Omusajja ng'akulunda emmanju. Newoba ogenda wa n'ololaga bannange. Abantu batandika okutulira walayi ne bagamba kifu omusajja namuloga. Bulayi nagamba n'olwo omusajja obaka wamuloga. Kasawuli teyali bw'atyo. Teyali bw'atyo. Ne mugamba nangamba Bulayi olaba eddogo kye likola. Olirabye. Kati bw'ava mu kwagala muli balalu. Muli balalu bulalu bannange. Nengamba ne musajja ono nga mpulira mukoye. Nenvaako ku kyalo. Nembeera eyo mu kiddokolo. Kati wenabeerayo mu kiddokolo nabeerayo omwezi gumu. Era mu Maganjo oba mu Kawempe? Kiddokolo eri eno ng'oyitidde wano nga ku lukadde eyo wansi. Munnange nembeera eyo. Nembeera n'omwezi gumu emyezi ebiri nga sitambula. Nga saagala abantu bandabe bagambe muno gye ndi. Nga mbeera mu kiddokolo biki? Bannange oba ni yamugamba nti ndi mu kiddokolo. Ndi mu nnyumba n'aba ngendako bakampulira omutwe akakona kokoko. Ngenda olaba nga yeeye. Ne mugamba naye gonjagaza ki? Nga mpulira love entabye nga newaba mpa mpunyira bubi nga saagala. Naye nga simwagala ne mugamba naye gwe Kasawuli mpulira nakukoowa. Nakwagala kati mpulira nkukooye nfunayo ku mukazi omulala. Oh! Nangamba nula. Saafuna mukazi mulala atali ggwe. Ne mugamba mukwano. Sisobola kuddira. Kati bwe nagenda ew'omusawo nenze oyo omusawo omuganda ogwokubiri. Mugaba bannaye musawo nnyamba. Bwe sente mmeka ngenda zikuwa mpi omusajja mukooye. Nangamba bano omwajja ne mulaajana kati nga ye babiri. Ye bwe bali bulungi. Batereera. Shafiiki we. Amwina beeyagala. Kitegeera nga talina buzibu. Nangamba nze munnange nze n'owaba nze so amukoowa. Kubanga ye yali amwagala. Ne kati era wenjogera akaba kyeyagala. Kati munnange nga nze mugamba musawo ngamba omusajja omulaba okutta obulungi ddamu era ofune olubuto oluggyemu oyiwe ku musaayi awo agenda kukuta. Ngamba era nziremu kintu kyekimu kye nnali. Ne mugamba naye sisobola. Nangambira walejjamu ku lubuto ne mugamba ye. Nangamba taata otagenda kukwesonyiwa mpozi omala kuggyamu olubuto lwe. Mwafuna lubuto n'oluggyamu ojja kuba omweyambulidde ddala. Bannange nagamba ho era luno kika. Nemanya okudya omusajja nga wamukoowa mbwaddemu akufunisa olubuto. Nawulira nga nfa. Naye naguma ne ndufuna. Lwali lwa myezi egi ne nduggyamu. Munnange n'anta n'avaako kati ye yali ayagala atereeze olubuto oluzaale. Ne mugamba nalufuna ne mbeera nalwo myezi ebiri. Nambeera naye bulungi nnyo nga buli kimu kye njagala akimpa. Nga ndabirira ndya bulungi nga buli kimu nga njoya embiyogati nga byonna ndeetera. Lwamala ne mugamba olubuto nduggyeemu saagala kuzaalira. Nankyawa. Nangamba mukazi olubuto mbadde ngumye kale waakiri oluzaale. Nga buli kimu mbadde nkikuya n'oluggyamu. Yankyawa. Nankyawa ne ku kyalo n'avaako. Naddeyo e Bwayize nga gy'akolera nga tayagala kuntunulako nga nange ne ngamba nkuwonye. Bizinesi ati yali akola mu mpuuta. Kati yali ojjukira yali agudde nnyo mu laavu nga takyayagala kukola ne bamusooka bamugoba. Kale n'aggyamu olubuto n'agenda ne yeegayirira boosi we. Boosi we n'amugamba sigenda kukolera Kawempe. Omukazi yali gwe nabadde njagala namukyaye. Kati njagala onkyuse onzize e Bwayize. N'abeera nga e Bwayize. Buli omu n'atta munne. Boosi yakikkiriza? Boosi we yafa n'okufa bambi. Kati awo ne mbeerawo tandika okutambuza obulamu bwange nga ndi nzekka. Kati awo nga maama wange bino byonna byonna ebyokunywa omwenge ng'omwenge turusi nzibirirawo buwalagi nangamba noola nywako kubanga kimanyi naye wali onywa. Nga ngula walagi wange nga ngenda ewaka munywa. Mira nga ne bwe mba ngenze mu good life ngenda ne ngula akakola kange ne ntuula ne ndya. Ne ngenda ewaka nenywa buwalagi busewe waliwo buno empaya bw'obuveera. Nga ngulanga obwo. Nga nti mbusalira mu bundi mu buliri. Nyiga kanyige otamirira eyo. Kati mama wange nangamba naye nno osoose okunywa walagi kubanga wansi w'entebe wali wajjudde buveera bwa empaya. Wansi w'omufaliso empaya. Nangamba nno omwenge onywa mungi kusinga nange. Sigala. Nga nabiddako bulungi nnyo naye nga yataŋŋaana. Ng'era mbikozesa. Naye nga yangamba oba obikozesa jankomawo ewaka kubanga nali mmuyamba. Tuusi ne ngenda oba nga mpise nga ndi mu good life ne makakona nga jangu osibeyo kasitoma. Bwe ntyo. Nti awo mbeerawo. Olwamala awo mbeerayo olwamala ne nvaayo ewaka ne nziramu ne nvaayo. Kubanga ate ye muganda wange teyabeererayo ddala ate ye baaba tusiba ne tudda ewaka ye yafutirira mala naye naabo naye ye n'avaayo nze ne nsigalayo ogwo omu nga ye twamuta. Kati naye bwe yagenda ye nafunawo bbaawe omuvuka n'amufunisa olubuto. N'abeerawo bbaawe ng'amulabirira amulabirira amulabirira. Ekirowoozo tekibajjirako nga bagamba mulimu abaloga oba byakika? Aa. Entambula gye mwali mutambulamu. Ffe nga naye oba tugambye waliwo atuloga oba byakika ffe nga tubimanyi. Tebitukwatako. Kati omulogo gwamanyi asoba katonzise. Kati nga tubeerawo nga muganda nga afuna olubuto naye amanyi okufunamu olubuto. Okakkana. Kati nze yamusooka okufuna olubuto olwo omuvuka namujja mu good life yamuta mu kibironi. Ate ye yali mulasita. Ate ye bo bali basula group. Munyu bayinza osulamu nga 7, 6. Kati namujja omu good life nankwana tubeera naye nga tulya mmira biki biki, nanfunisa olubuto, nembeera n'olubuto, nembeera n'olubuto, nemugamba nfunisiza olubuto naye olina okundabirira, nembeerawo nga tandabirira, olubuto ne lukula, ate awo nga nakkakkana, olubuto nga lunzikakkanyiza. Ate naye ate naye naye mwagala kubanga ye nagamba olubuto sigenda tujjamu koyo okugyamu embuto. Nembeerawo mama yagamba nno muwala wali olubuto lukulu asula mu good life, kubanga so naye nsula mu good life nga sina wasula. Omusajja gwe njagala basula bana kiringi 6, asoseyo ye yeebaka. Kati nze nga nesulyawo mu good life mu bbaala, tolukuze emyezi 6, emyezi 7, awo ne lulyoka lummenya. Ate kati awo nga mama wange mwagala nnyo, akubeererewo nga mwagala nnyo, just nga nze mwagala kubanga olubuto lwammenya nnyo luli nga lunene. Naye sikuza nga olubuto ne lugejja bwe lutyo, omwana ng'asambira eno waggulu mugundi ku mutima. Maama agamba yewe mutu nange mwammenya oluwulidde, ng'eno nina okukola, nina okugula obugoye. Omusajja yeegaana naye olubuto nalwegaana, nentoba olubuto ne lunnuma, naye nga nsiweeza buli nnaku nina okunywa walagi nesigala nga nekyawa numa akakoola, nga ntula mu saaluuni nzekka, nze nayiswa mu saaluuni nga swa maama, nga negula akakola kange buli nnaku nennuma, nenywa sigala, nengamba kati ndi kumpi kufa, nga nze agamba ndi kumpi kufa. Era kati nga netukebera nze mbeera mu ddwaliro nengamba leero ngenda kufa, ngamba ono omwana ali mu lubuto ngenda mmuzaala ati. Nyanze awo nengamba kati omwana gwali mu lubuto, lwaki wajja mu lubuto lwange? Nze yali akuba pati kwekutula. Kati nga mbeerawo mu December, nze nali simanyi na bya myezi, nga n'ebyemyezi sibibala, nga nze nnize olunaku tulugenda kunona. Nagenda mu ddwaliro awo ku State Council, yali bakagiggulawo, nenfuna ekipande. Olunaku lwe nagenda ofuna ekipande lwokka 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 lwe nasemba okugendayo mu ddwaliro, nembeerawo paka olubuto lwannuma. Bwe nagenda bantu mama wange yanti yannyanguya okuntwala mu ddwaliro, kubanga bali bangambye ogenda zaala mu gwa 11, nengamba nze nnyinza okuzaala mu December. Kati nenfuna omutwalo nengenda mu sikaani, sikaani ebalaga nti nongenda zaala mu gwa 11, naye tebangamba nnaku za mwezi. Mwana ali mulenzi. Nga munnaye nkeera mu ddwaliro nga mama wange angamba naye kati nina olaba oneeraliikiriza gyasisula woosula tolujja kulumira n'omusaaluuni siriiwo. Kati akututte mu ddwaliro n'obeerayo mu ddwaliro yasinga ankwata bintu byange ebbafu ki angenda ku State Council. Naye nze nga ne ku State Council nvaayo, nabeerayo wiiki nga nvayo nengenda eri mu babanda bebwayise aba ghetto, nga nnuma mmira kase ebintu byange nayimireka ku katanda, nga nnuma mmira nga nnywa walagi, nga walagi munywera ku balukoni waggulu, nga gye munywera nga ti nze nga nzikira nze nga baali tebankebera, mpitawo buyisi baga mu mukazi wa lubuto, mpitawo buyisi nkumbe walagi mutadde eno mu mabeere, nga mbeere waggulu. Munnange lumu nnywa walagi nanywa bu ambiyansi bubiri, nzikira amadala ngamba kangende neebake. Olubuto lwannuma nze kasimanyi nti olubuto lunnuma nga ntamidde nti neebase, ngenda okudda engulu simanyi bateeba simanyi ensumbi nga yabise dda. Omukazi n'aŋŋamba gwe muwala gwe olubuto oba tatuwulira nti lukuluma, ensumbi yayabise dda, bw'otubulawo weekyusa weekyusa. Abakumwana obe bakumwana, omwana ng'ali kumpi kujja esooka okwabika amazzi amazzi. Kati nva katanda wenti nyimirira ebyo ebisa ebyo bireeta omwana ebyo bitandika okunuma komo. Ekyanyambira mama wange yali atuuse ne mugamba olubuto lunnuma. Awo ne bayita abasawo ne bannyambusa gye bazaalira. Olubuto lwannuma okuva ku makya 5:00 ne lunuma ne lunuma nga ndaba sizaala. Olubuto lwannuma Saawa 6 ez'ekiro lwe nazaala. Naye otulanuma abasawo nga bagabane mu nnongooze. Omusawo najja naŋŋamba, dokita naŋŋamba, tosobola kukulongoosa ng'olina ebyo byonna ebisaa. Ebisawo bijjira kumukumu. Olina ozzaala, okyali mwana muto, olina osindika omwana. Bannange, neŋŋuma nensindika omwana wange. Timala omusindika, omusawo atugamba kati abasawo bali bakyukakyuka, ono omuwa 2, omulala nga ajja. Mbwate oli simanyi kifuti yegweddeko, ngera mutoola ssente endala. Bannange, kati awo ono eyasembayo nangamba, sigenda kujja mu placenta, mumala kumpa ssente. Ng'omwana ye avuddeyo. Kati waliwo omwana gwe bagamba owokubiri oyo. Mama wange namugamba nga sina change n'50,000 gyawamu. Namugamba nze sigenda mujja mu placenta, omala leeta emitwe eki. Nakwata bulungi nnyo omwana. Jjukira nali nzalidde mu mpewo, edisa gali geguddewe gati, empewo ng'ennyingira. So nakwata kanagera, simanyi era kagire ki bwakapime. Mama nga alina okudduka ate anoonye change awo ono omusawo 20,000. Ndi awo obulumi bunnuma, sibitegeera be baliko nga mbagamba oba omwana owokubiri byebiki, sibitegeera. Mama wange nakomawo naawe omusawo 20,000, najja nakinsikayo ekyo ekintu nantunga kuba omwana yanjuza, yankuba. Jjuka engeri gye nali nnywa omwenge, yankuba empuso ezisanyalaza nezigaana, kubanga yankuba eyasooka nangamba, owulira? Nemugamba ye. Nakuba eyokubiri, nangamba, era okyawulira wuzi? Nangamba era nga kati gwe nkuvuddeko, ngenda kukutunga ng'owulira. Nambuuza, okozesa ku mwenge? Nemugamba ye. Nanga kati mwaba omwenge tubatunga muwulira, togenda, ngenda kuba empiso nga 10 era nga tosanyalala. Sawo yantunga wuzi 6 nga mpulira. Nga nekukaba ebyokukaba nabivuddeko dda. Obulumi bwannuma ne busukka, nenvala nenzala first born wange Rafael. Kati taata we sajja baagala ebirungi, bamaze bungi okuzaala, ndi eri mwana bagenda mukuba akayisako okumugema. Taata we ng'ajja asotya, bagambye mwazaalidde omwana. Kale mama wange yamuteekako akazito n'atusindikira ssente emitwalo aga, naye yagamba omwana oyo wemuzaalira nga si wange, mugenda zimpa ezange nno. Tinemuzaala mwana, omwana yali afaanana muganda we, waba muganda we yali amuddako. Nenkazaala, najja nakasitula nga akanyirira nga kamyufu bitya, naye kubya ebifaananyi mbu bannange biki biki, afuse taata. Ye mbaddewo ngenze waka, omusawo yamperekera mpaka waka. Negenda ewaka ewaggulu, mama wange omwana ate era yali amwagala nga nyiga, nembeerawo. Mwana naweza omwezi ogwasooka, ogwokubiri, gwakusatu, awo taata we nga mpa obuyambi. Olwatuuka gwakuna, obuyambi ne buggwawo. Kati awo ngaalimbe bazadde be nga bwandabirira, kumbe yeye yeerabirira. Eye bibye eyayitanyirira, ate apangisiza nyuma n'apangisa, aye tamanyi kwekumba, natandika okwambala engoye ez'ebbeeyi ng'anyirira. Aye takwana, natandika okukwana abakazi, ng'obeera wano eno oba oli waka, bagamba nno bawo yasitudde gundi, bawo yakwanye gundi. Ogaba banna, kyokka gwe takuwa. Nemwesonyiwa, nembe omwana nabeerawo myezi 5 paka we yaweza omwaka ng'ali naye. Kati we yaweza omwaka neneekyawo, mama wange nangamba, omanyi